Popin Media. Linya, young in this Serapium TV. Itang in Andala, a man with Luquarida, the Munukuruan Lugua. Kugamba, Okuchaguza, Independence, and Gigwanga. Charing you. Away stronger. I want to move Wanga, Uganda. Okujaguza tukukyaliwo olw'ensonga eggwanga lyaffe lyonna liri mu mazigo olw'okukaaba buli kintu kyonna ekirabibwa kya kukaaba olw'ensonga abantu tuli baavu nnyo ekikyaliwo tuli abantu ababonaabona mu nsi ng'eteri yaffe kubanga n'eggwanga lyaffe ligenda lisaanawo kubanga omuntu w'obadde emyaka ekikumi ne bajjajjaabo bali awo okujja obujji ne bagamba tambula genda kino kyapa kya muntu gundi yakifuna mu bbanga bwingi naye nga bw'otunuulira akugamba nti ekyapa kya gundi nga mwana muto yaba yajjawo ekyapa ekyo kale tuli mu kubonaabona nga tukaaba n'abamotera tubiraba ku malimu tivi ng'abantu bakaaba ebyabwe bitwaliddwa era na kaakati eno ewaffe mugerere nakyo kyatandise abantu okujja ne bagamba nti wano si wammwe genda naye nga ne bajjajjaabo abedda abedda entaana ziri awo kale okwefuga kuno tekukyaliwo mu ggwanga abantu si basanyufu n'akatono olw'obwavu abantu bwe balina kubanga ebyobugagga byonna byayonoonebwa mwaka gw'enkaaga mu ebiri nga Uganda bagiwa obwetwaze funa obwetwaze bwayo embeera yali etya embeera yali nnungi nnyo kubanga edda nga obeera ne ssente oba nnusu bbiri n'oba ng'osobola okubeera ng'ofuna ky'oyagala era omuntu okubeera nga walingawo okujaganya okw'ekitalo naddala okwefuga ng'olunaku lutuuse ng'abantu basanyuka abantu benywera omwenge bakola batya omuntu n'agamba kakati sente nina n'agenda agula ennyama oba n'akola ekinyumu abantu n'abattira ente ne bagirya nga basanyuka ekitaliiwo kaakati omuntu okufuna akanyama onoggyawo emitwalo ebiri ogule edda ffe twagulanga ennyama mu laatiri laatiri yali minzaani eyo gye baayitanga eraatiri era nga kiro y'ennyama tugigula siringi emu n'ekitundu kaakati egula siringi emitwalo ebiri owulidde kale nno okunakuwala abantu baawano kwe balina tekwogerekekako kususse embeera yakyukira ddala ku pulezidenti Obote okuva lwe yawaŋŋangusa Kabaka ensi abantu naddala abantu ba Buganda baasanyalala nnyo okusanyala kwe baatuukamu kwali kuyitirivu nnyo oluvannyuma lw'abantu okusanyukamu nga Kabaka aziddwa mu Buganda era abantu baasanyuka abantu ne basanyuka ne bajaguza kubanga Kabaka waabwe akomezeddwawo naye ate era embeera yayonoonekera ddala okuva mu bafuzi abajja abadiriŋŋana awo wonna naye ate kati we tutuuse tusiba bikutuka kubanga n'omuntu okunoonya okubeerawo mu nsi Katonda yayamba ogenda mu ddwaliro temuli malagala okola otya bakola abantu abatujjanjaba kaakati tetukimanyi gye bagwa kubanga bali awo bwe batyo buli omu akwata eddagala lye ng'ensiriba okugijja ku muntu oyo ensiriba kwali nga kunyiikira naye kaakati okuntu akwata eddagala yebanga ensiriba ye kyanaafuna kyalyako owulidde okugenda mu ddwaliro nti ofunye obulwadde bw'okulongoota obukadde bwe bakugamba tobulabanga nako miliyoni bibiri miliyoni kikumi okirongoosa muntu kale ezo sente kikula ki ekyo kale tuli mu mutawaana munene ate Katonda embeera y'ensi era negenda ekyuka kubanga ebibira byaffe byonna babisaanyizaawo owulidde tunafuna enkuba enfuna enkuba tugifuna mu kiseera ekitasoboka kubeera ebyo byonna byakyuka
Katuru zembera ya kujia kuzamenu. Yandi chumisiti ya kujia kukabi. Ndo uza tuandi kabi yunga bukabi. Nchini ya imanyanti ya kujia kujia kukaba. Amefuga. Amefuga. Kukaba. Kukaba. Mbeera mbi obwavu bungi mmere terabika kubanga enkuba yavaawo tetonnya bulungi ate bweba etonnye etwala bantu yatonnye Masaka yatta baana amagezi gempa abakulembeze bandizizaawo ebibira tugamba embeera yamenula emmeera yamenula Nkugambi, amenula kwandi badde kaba. Wanga lili maziga. Lili maziga. Ate maziga amabye nnyo. Gokujo kujja mukubutaka bungawo ino okubeera n'okujiwo genda okujikibwa ne bakugamba nti vaawo tambula genda. Kakati awo oba osanyuka ki? Okujjako kukaba obukaba. Wakomadde okusanyuka nakuba mefu. Munaku bamenfuga kasita obufugi buno bugenze buddiringana batuleeta okukigala nga tukaaba nasanyukako kubanga nze ndaba ekkubo lyatimbwanga abantu baabeeranga mu bibuga bino byetwalinanga ebyeŋŋoma oba otegeera nti abantu basanyuka n'ogenda bakunoonyanga bunoonya okuwulira gundi yalwadde bakutwale mu ddwaliro bakujjanjabe naye kakati ne bwoba obundira awo tewali akufaako akaterikeka tusaba abafugi bafune ekirowoozo naddala buli mufugi abajja okufuga eggwanga afune okulyagala kubanga omuntu bw'aba ayagala eggwanga n'abantu baatwala abawa emirembe n'atabayisa bubi nga ensi bw'efaanana kati abantu bajja kuddawo bafune emirembe ekyokutambuza emikolo gy'amenula gya independence ez'enjawulo okutambuza okwo kikwakwagala wabula kubeerayo okujaganya nakusobola kunyaga munyago bagufune batwale eyo bagunywage bagutwale gyessanyu eribeerayo gye balina abo bennyini abeeyagaliza ebyabwe nze mbadde ndowooza nti bandijaganyiza nga munnayuganda asobola okugenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba okwo kwandibadde kirungi nnyo naye nkugambye bulwala ku bulwadde obuka okulongoota miriyoni z'onootoola ng'ate bazikugamba tozirabanga naku era enkomerero ya byonna ofa bufi yaba bali mu buyinza ate wanaiki tebalina independence